Yes, mbandiziza akadde kano muli mutya mwenna muna abagifollowinga eno bagitafa RTV ginembe bazani mbagamba nti muli bamaanyi okubanga mwasubscribinga ne munyiga ne kade abantu bangi nyabeebuuza Mukunja Ataseera yaddawa kikyatuka ku Mukunja Ataseera mune ebifaananyi byebizemu okubanga bitufuluma olunaku olwaliro ebirinkinze kabiraga nti Mukunja Ataseera yandibanga yalumbibwa ekirwadde era nga musajja watuyo atambulira ku miggo information etambula akati kano ku mitimbagano ekyamazima atudde okulaba Mukunja Ataseera ne King Shiba yennyini tebakyatulendinga nnyo ku social media nga luli rero nange nguzemu okulaba Mukunja Ataseera ne ku account ye ya Facebook takyateekayo videos wadde ka post wadde akaki takyateekerayo wadde kiraga munnange tali kiriya mulwadde era mumusabire tali bulungi tali kiriya kyekiruma Mukunja Ataseera kiki ekiruma Mukunja Ataseera omugambo mungi nnyo gwe basala ku mitimbagano egya social media ogutali mutuufu era temugugenderako kubanga tetwekakasa oba bituufu eri abagutambuza bagamba nti Mukunja Ataseera nti tabanga yafuna mu bulwadde bwa King Shiba mbu tabanga mbusimanya yakola ki mbu yeegira ne King Shiba mbu namusiiga obulwadde ebigambo bingi nnyo ebyogerwa ku social media naye temubigenderako kubanga tewali bukakafu bulaga nti bituufu. Olaba singa bali bagamba nti abalongo ba King Shiba nti ba Mukunja Ataseera nti era ye taata waabwe. Jukira King Shiba Bambi alinamu ekirwadde kinga mukimanyi alinamu obulwadde bwe ndoza mubutegeera bulungi abasinga bagamba nti ne Mukunja bwandibanga bwamukwata abasinga omugambo ogwo batandise okubanga bagusala naye nga munnange ensonga zeezo mwongere okubangawo musabira naye nga si bituufu ebisinga ebyogerwa Bambi. Si bituufu simanyi nange nti oba bituufu naye sisuubira nti bituufu manyi emigambo mingi nnyo egyogerwa ku social media bingi ebyogerwa ku mitimbagano kuno ebisa ebisinga ebimu ebyetaaga okubanga bikola ki abisengejja naye kwali bagamba nti awali omukka tewabula muliro kubanga oluusi ensonga zino zijja ku social media ebisa ezinga sometimes oluusi ezimu ziba zikola ki ziba ntuufu naye kino sisuubira nti kituufu kisuubira naye nga mumusabire Mukunja Ataseera asobola okuba nga alikavalinga mangu ku speed asobola okuba nga awona naye nga Bambi tali kiriya tewali amanyi kimuluma naye nga n'okkoga akoze Bambi si yooli tali bulungi mumusabire mbadde ndudde okulaba ku kifaananyi ekyo ekipya ekyamazima mbadde ndudde ne ku akawunti takyateekayo takyapostinga wezza nebbanga kyaka n'omwezi gwezi n'okusukka mpoziko ku YouTube kabadde atera okubanga apostinga naye ali ku Facebook takyapostinga dda ate gundi ate ani gundi ono munne King Shiba ye ate baaba ye ndudde bonna mbadde ndudde ebbanga libadde litambuliridde ddala n'ekyamazima ddala libadde litambuliridde ddala naye nga mumusabire tewali amanyi kikimuluma tetunamanya kikimuluma era temugendera okuba ebitambuzibwa ku social media kubanga tewali bukakafu bugalaga nti nno King Shiba nti yamusiiga obulwadde ng'abasinga babitambuza emigambo mingi egitambuzibwa ku mitimbagano egya social media emigambo mingi nnyo omugambo mungi nnyo ogutambuzibwa ku social media temugugenderako kubanga guyinza obutaba mutuufu temubigenderako temubyesigamako nnyo mfolenga ku FADUG News ne KBTV UG olio ne RTV Uganda Now zonna YouTube channel zange muzifollowing temujja kubanga mwejusa kubanga nteekayo updates each and every single day bwagala okipingi bango li updates zifollowing ojja kipingi bango li updates zifollowing o subscribing onyige kade nkwebaza go wena unfollowing gwena eya subscribing anonyiga ne kade nti wakola kyamaanyi okubanga wa subscribing nonyiga kade nkusaba nti yongere kubanga following ate o subscribing onyige ne kade nsonga zezo Mukunja Ataseera one ebitambula kade kane bimukwatako kyembasaba just mumusabire o service asobola kubanga awona asobola kubanga alikavalinga ku speed asobola kubanga addamu kubanga atambuza ebintu nga bwe yabitambuzanga RTV Uganda Now KBTV UG King Shiba ye baabo bayaddawa kibya Mukunja ali yamuvaako nga yamwesonyiwa yamuta yamukola ki yamuvaako yamwesonyiwa yamuta obulungi FADUG TV UG mwongere okubanga musabira Mukunja mwenda